ngenda kusaba otambuza akatambi kano tusigaze ennaku mpawe kaaga kitegeezo ino otambuza information n'okusuka bulijjo bw'ogitambuza teri kuzikiza bwe kiba kyetagisa kuvuma Facebook oba TikTok 24/7 tujja gikuba kati njala kusaba tambuza akatambi kano Facebook siya jajja osiya mujja osiya musanji osiya nebo wako jja wasenga wagundi tambuza oyina option abantu 10 sharing na komwenda kama akasigadde okate ko page ogitambuze omalo gitambuza then okume 1 bwomala okubanga ogitambuziza sabo mpitiro mukulembeze atuse bulungi eka ne first lady batuse sabo mpitiro bakulembeze ba national platform manyi batuse bulungi eka nsabo mpite chairman wakachikubiye kulonda Simon webaka majangu ngenda kwabya nsabo mpitira akule kitongole kyanira nawe jawo ngenda kwambula nsabo mpitire nyandi yosoferi muzeyi manyoli mu meeting cabinet meeting wa minister bunoba yise sawa zino nawe jangu manyiko tumugenda kula ku TV gaggadde ngenda bambula sina kyengenda balekera ku ngoye bwe mala okuyita abantu abo njera mumpita abantu bebushenya again mwenna then tutandike video ngenda kuyisobola ngubugenda kubera bubiri then tusimbule video na security alert nkomolitu njagala mpitire Major General Emma Kutesa ompitire Christopher Damuli Kijambia babere ku video ompitira kulya semwaye iso ne abere kokono saako na akulira police abasi byakagaba ne operations director omukuru Frank Mwesigwa abere ku video eno then bomalo kubayita loka tusimbule video njira mumpite mu international community na ibere ku video eno bomalo kubayita njagala tusimbule video nga tutandika n'obulango buno bugenda kubera bubiri. Alright, onaku orange enaku z'omwezi 13 omwezi ogw'olubereberye omwaka 2026 lunaku lugenda okubeera olw'okufundikira okunoonya akalulu ketole eggwanga lyonna n'olw'ensonga eyo onkubiriza buli munnayuganda yenna especially abali mu Wakiso district abali mu Kampala Mukono Entebbe enkya njagala mweyiwe Nansana enkya omukulembeze lwafundikira campaign agenda kubeera Nansana nkwegayiridde oba oli mufumbo batoli mufumbo ova mu Kampala Mukono Wakiso Entebbe enkya ffenna Nansana lunaku president lwafundikira campaign omanyi kye bayita climax entiko kibayita climax entiko bakwe kufundikira kyekifaananyi ekisiigibwa ensi yonna ekiraga nti abantu obeesiga era obalina kati komuledi wange enkya jangu owa boda girekeeka jangu tambuza bigero balinya taxi naawe ayina emmotoka girekeeka linnya jangu tambuza ebigere oba linnya taxi enkya kwe kufundikira campaign officially twagala tukole statement nyandire baana basomye Uganda nagiwe kollo fe statement yafegeda kubeera Nansana nkiddamu olunaku lw'enkya president wafundikira campaign oba ova Mukono oba ova Entebbe oba ova Mpigi oba ova Wakiso oba ova Busunju mujje olunaku lw'enkya lwetugonda okukola closing statement oba kyetuyita climax olunaku lw'enkya nkwegayiridde taata kojja senga boda gireke waka emotoka gireke waka tambuza ebigere mulama genda kuzo mwezi 3 na mugongo ne mutambuza ebigere kumala ennaku 7 nawe enkya tambuza ku bigero gye Nansana tukole closing statement egenda okulaga ensi yonna nti ekyagulayo mukulembeze omulonde nkwegayiridde nnyo olunaku lw'enkya awo tuvuddewo akalanga akokubiri obukulembeze bwa national platform saako people power obuwanga ne bugwanga lya Bungereza bakutegeeza nti bataddeyo okwekalakaasa kibayita demonstration ngenda kubulira omulamu lwaki bataddeyo okwekalakaasa bakugambye bati nti obukulembeze bwa national platform saako people power ne Bungereza bataddeyo okwekalakaasa omulamu gwe guno wamanga bakugambye they are calling on electoral commission to conduct a transparent and credible elections that meets the international standards for Dictator Museveni to accept the outcomes of elections, not to resort to use of force, claim to power. Bakugambi nti bagenda kuteekayo kwekalakaasa kujja kubeera ku lunaku lwa 5 ngenda kuzomwezi 16
saako n'olwomukaaga nga nakuza mwezi 17 mwezi ogw'olubereberye 2026 okwekalakasa kuno kujja tandika ssaawa nnya ez'okumakya kumekerezebwa essaawa 9 kumekerezebwa essaawa 10 ez'akawungeezi bagamba nti ash political prisoners in Uganda oba ne bagamba ash free all political prisoners in Uganda kati kankagulire bulungi nnyo olyoka okategeera tambuza video gwe na information egenda okujja nviri ku mutwe ogenda tegeera kakadde mu Luganda lumukategeera mukabasomera kasoma kati People Power National Platform UK protest vote demonstration calling on Electoral Commission to conduct a transparent and credible elections that meets the international standards and for Dictator Museveni to accept the outcomes of the elections known to resort to use of force to claim on power. The demonstration will take place at the Uganda High Commissioner, Uganda House, 5859, Trafalgar Square, London, WC2N 5DX, on Friday 16th and on Saturday 17th of January 2026, time 10:30 up to 17 UK time. Ash free all political prisoners. For more information, please contact the official contacts for leaders of National Platform in UK. The official email address at officialukpeoplepower@gmail.com and at their telephone number +44 759 7736 keko akarango akabakulembeze wa National Platform bakutegeeza nti bagenda tekwe kukalakasa ngenda kozo mwezi 16 mwezi 17 nga bategeeza Electoral Commission ebeeko kyekola n'okubanga buli kimu kikolebwa mu mateeka. Alright, otuvuddewo olunaku lwaleero ennaku z'omwezi ziri 12 ezaakonka ku mwezi gw'olubereberye omwaka 2025. President abaddeko mu Kampala Central. Mu Kampala Central badde alina okubeera n'enkungaana 2, olumu e Kamwokya wali bamuzaalira ddala n'olumu ku Aga Khan Playground. Naye unfortunately nga bwe nazzejo n'enkola security alert bamukkirizaako lwa Aga Khan olw'e Kamwokya gye bamuzaala ne bagaa tebasobola kukkirizako bakampeni gye bamuzaala basobola okubeera ebizibu olw'e Kamwokya ne balugana akuba olukungaana olubadde mu Kampala Central olubadde ku Kyagu Road Playground kankulageeko engeri gyayingiddewo ku Kampala Central wali ku Aga Khan. Ebadde grand open ng'ayingira mu Kampala Central wali ku Aga Khan Primary School wa Playground yeeno.
Alright. Bwatyo bwayingidde ekibuga Kampala nakola laali eso SMB edidde SMB eyo kati mbuterevu njala tandika akatambi mushalinge video tugenda katandika tutya era tandikide okusokera ddala bana Uganda mwenna amanya genze rumbi Fred mbalamusizaako buli mujo osinzira okula akatambi kano jekana akusanga abali eka ku butaka saako n'abo abagenda okunonya ekigula magali diba ebweru njala tola mukisa guno okubebaza mwenna abadde ba facilitating no kufaninga struggle eno njala kubaza mwenna abaye omubiri ku lw'eggwanga lyammwe njala okusasira abafunye obuvune abasibidde bali makomera olw'okwagala eggwanga lyammwe njala bagamba omulimu gw'otwewa tujja gugusa wabula tugugusizza kutya tulina okugugusa nga tuyita mu mateeka agawandiikibwa mu ssemateeka wa Uganda agatuwa olukusa okukyusa obukulembeze emirembe nga tuyita mu kulonda n'olw'ensonga ekikakatako olunaku z'omwezi 15 omwezi ogw'olubiri mwaka 2026 z'ennaku 2 oba z'ennaku 3 okuva kati okugenda okujjayo akakongeko n'oba tokalina ng'olina endagamuntu nkutegeeza nti ku lunaku lw'okulonda genda ku polling station wolondera ogenda olonde wabula kubiriza omulanga genda ogye akakongeko wonna wuno bwakasanze ne bw'oba tokasanze eyo ku lunaku lw'okulonda ng'olina ndagamuntu nkiddamu ng'olina ndagamuntu ogenda kulonda ngenda bbawa bujulizi ngenda kwambula Simon Bakama era nze kennyini nsobola okugula omusango okulonda okwo bakusazaamu ngenda bbawa bujulizi montagingire president wano atule wano nze kennyini kamwa koogera ali wano nsobola okuwabira government ya Uganda n'empabira Simon Bakama n'okulonda bakusazaamu ngenda bbawa bujulizi kati ngenda kusa muganda ina gyoli ngenda kuza mwezi 15 nakulugenda kubera lwakuna olwa wiiki eno nkusaba ogenda olwendo lwa Kyagulanyi Center mu kule gwange teeke n'ebifo ebirungi bigenda okutuusibwa mu ggwanga eppya erya Uganda lwaki 1 bw'omala okugenda nga muntu yo genda ogye akakongeko ogende olonde okumaka akaluluko tukusaba okozesa essimu yo okulikodinga nga baggulawo ku makya olikodinge nga bala ebintu ebisaasaanye tukugamba nti akalu tebakabbira ku polling station kuba ku polling station mufuna results akalu bakabbira ku gombola gye tuyita sub county ne ku district naye era muyina okumakinga sure nti ennambi badde ku polling station mugende ku district teri returning officer agenda kulangira bintu bya kisiru oba kusindika results zaatalina nga mumuzirina ngenda kusaba teri returning officer agenda kulangira bintu bya kisiru nga mugambye nti abantu bonna mu district bayimiridde bwe wakisaakaate kino naye ngenda kusaba ekigambo kimu togeza newengejinga mu kintu kyonna ekiyitibwa physical battle oba physical fighting with any police officer ama officer ku lunaku olwo Museveni kyasinga okumanya mu bulamu bwe bakiyita kuteekawo mbeera ya kutiisatiisa bantu ekyamulesezza amagye poliisi military ageebule n'ebweya okukuba kutiisatiisa n'olwalira ayiye amagye mu Kampala muwulidde yabbye essimu y'omuntu oba akubye omuntu nno n'amagye gennyini obwedda mwagala nga gawevingira omukulembeze kitegeeza nabo baagala change bw'oba tolwanyira muntu yenna nga tolina buzibu kitegeeza tewali muntu agenda kutiisatiisa ne bw'anaaleeta emmamba n'aleeta ebinoso n'aleeta ensonzi n'aleeta buli kyeta tolina kutya kubanga amagye ga Uganda wadde mulimu empuluguse zitali za Uganda nabo tebasobola kukuba ssasi nga tebafunye order from above era tebasobola kukuba ssasi nga tokoze fujjo kitegeeza mugende mulonde eyo bagiyita mbeera ya kutiisatiisa tebageza ne bakutiisatiisa genda olonde era embala okulonda akalu bakabbira ku district ffenna ku district gye tulaga naye nga tulina obujulizi obuvudde ku polling center we tulondedde yenna akugamba nti va ku mita 2 ekyo that is your constitutional right mita 2 woolina okutuula va ku bannabyabufuzi va ku poliisi ya Uganda va ku buli muntu yenna mita 2 zogenda okukola ki zogenda okutuula waawo so nkusaba akalulu ako ku lwa Uganda empya obeere nga okalonda maze okusaba akalulu n'okugakya ekyokukola vidiyo mu butongole etandise Museveni kyasinga okwagala kyekino yola okuba yasoma violence alooza buli muntu yenna agenda kubeera nga amwenganga mu violence no singa
Fenna mu maka tuyina ejjambiya oba embazzi watula kitanga yeewaata wabula tuyina obwamba obutono nnyo obuwaata emmere ewooma naffe bw'otyo Museveni alina emmundu alina buli kimu alina abasirikale ffe tumukubisa psychology na mpisa kenda ku makya ng'oyambadde olugoye olulungi n'oba oyambadde suuti yo oba boarding yo oba ekiteeteeyi kyo oba empale yo bulungi nga kkala za bulijjo ku lunaku olwo kye twagala okwewala kye kiri wa 1 enswa bw'ekyusa amaaso wattunga n'envu bw'okyusa enswa bw'ekyusa amaaso wattunga n'envu bw'okyusa ogenda gikyusa otya komredi wange ampuliriza ebbanga ly'ompuliriza emyaka 7 ngenda kusaba ngenda kuza omwezi 15 olunaku lwakuna essaawa 11 ez'okumakya togeza n'oyambala ekintu kyonna ekyefaananyizaako national platform togeza n'oyambala ekintu kyonna ekyefaanaganyizaako national platform oba people power kebere bandana kebere t-shirt kebere enkofiira kebere ovulo kakaba akakomo konna kakibe ekintu kyonna don't dare please ne president wabadde mu Kampala Central Gambia please ku lunaku lw'okulonda temwambala kintu kyonna kyefaanaganyiriza kibiina ky'owagira gowa national platform ntambuliza akatambi katemunna sharinga video ntambuliza akatambi kano eno video ya World Cup yedirire ezigenda okujjako Museveni temogeza ne mwambala ekintu kyonna ekyefaananyiriza ekya national platform wa ekya people power kakabe kakomo kebere engatto mmyufu kebere t-shirt kebere enkofiira kakibere ki kyonna kebere ovulo togeza n'oyambala ekintu kyonna please yambala engoye ze za bulijjo lwaki Museveni yanoonya ba national platform ffe tunoonya kalulu era waliwo abeeteeseteesa ba Christopher Damule naye Emma kati kuteesa okutabangula eggwanga nga bambala engoye za national platform okulumba abasirikale n'obakuba ye bafune kye baagala kati president alina intelligence y'amaanyi kyovudde abagamba nti muggyemu engoye za national platform ku lunaku lw'okulonda tulaba omuntu yenna agenda okuwanganga poliisi oba amagye okulwanaga nago ng'ayambadde bintu ba national platform yataba waffe babeera ba ghetto structure gwatabadde ku live ya leero ya president genda ogiwulirize wabadde mu Kampala Central intelligence agirina nti SFC CMI eso puso bonna balina engoye zaffe bagenda zikozesa ku lunaku lw'okulonda baddalwane entalo ne poliisi ffe batutuuseeko obulabe kati muganda nge bw'omala okuva ku makya ng'onyambadde engoye zo mulungi nnyo genda okutobako kintu kyonna kyefaananyiza national platform nkofiira bandana obukomo engatto ovulo t-shirt gyambala bona ojjambala ne bakkuba muganda wange oba ne bakukwatako olunaku ojja kuba musiru nnyo kubanga embuli etefa yonna tukugambye togeza n'oyambala ekintu kyonna ekyefaanaganyiza ekyenkyukakyuka togeza n'oyambala ekintu kyonna ekyefaanaganyiriza enkyukakyuka nkwegayiridde at least kwata national flag out of the kati Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu kansubire nti otuuse nze kankwambulire omusajja ono ne munyerera amwenye okusookerera nga sindagenda kwambula Simon Omugenyi Byabakama nsooke security alert nsooke information nsooke security alert nsooke information suggesting njagala comments 10 tusooke security alert nsooke information temumpadde nze kankole kyensobola okukola mu bwangu obw'ekitalo alright kansooke nze nkole kyenyiza okukola mu bwangu obw'ekitalo alright katusookere ku bantu bano mwagala security alert mwagala information ndaba security alert babiri information y'omu katusookere ku police then ndyoke ngende ku information nsembye security alert nabula bajjako bazze abakulembeze wa national platform alright Uganda police officers and Uganda police
as a public service department which serves all Ugandans. I encourage you, don't be partisan as it appeared today in your daily press briefing, whereby you yourself started intimidating voters, and I'm going to expose you. Alright, police was a partisan. Omwami ona yogedde bw'ati. Ulira bulungi nnyo. Kati oba okolawo ki? Omulimu ogwo kulaba nti omaze okuba akalulu okunoonya kandidate gw'oyagala kati omukisa abalala bakole ki? Bajje bavootinge. Omulala okuba gusigadde omulimu gwa agent okuuma akalulu ka kandidate we okutuusa bwe mala okukabala lisa kye basinta ku National Tally Center. So gw'omala omulimu gwo oba ogumaze tolina kyokola ku polling station. All right, gentlemen, I don't know your names, but you're a police officer. Maybe you are new in this game because there are so many SFC agents who are dressed in police uniforms. So I'm here to tell you that if you are new in this game, please go slow because it's our constitution right after voting. We leave the polling station 20 meters away because it's our constitution right, unless you change the constitution in these few days. If you don't so, stop yanning. Let me ask you one question. After you having good terms with your wife in your bedroom, do you go away? Maybe you stay in the same bed with your wife. So on 15th of December, we are going to be having good time with our country. That is change. So after voting, we have to go 20 meters there to relax, as you relaxed with your wife. So don't fool around. You are stupidizing around, just fooling around. Please, tuleke mutuyine dembe yaffe. Njera kubuza gentleman gwali wano. Ogembo otumala okunona tudde eri mutudde wakati tuulete tuna kyetokolawo. Mukulu njera kuga buli jobo mala okunyumyaka akyagala ne mukazi wo ova mu kitanda n'ogenda mu lujja n'otuula. Mbalenga omala okumyaka akyagala ne mukazi wo odda mu kitanda awo ne mweromansi nga n'obeera ngo owulira emirembe. Kati naffe ku lunaku olw'okumi-na-ttaano tugenda kulonda bulungi nnyo. Tumala okulonda tuddeko wali mu meters abiri tunyumirwe Uganda yaffe empya nga bw'eneebeera okitegedde bulungi nnyo. Kati mukulu gwe oba afandaani njala kutegeeza muli bisajja bya SFC. Olw'ensonga obeera otya police officer ng'oli ku rank eyo tomanyi constitution ya Uganda. Bw'obeera ne mukazi wo mubulinga mumaze okuzannya akakyagera ogenda mu sitting room oba ogenda mu lujja n'otuula eyo. Naffe 15 tugenda kuba tuli ne Uganda ffe tumaze ogira galaavu tutuule wali tulinde tubeere awo nga twerabako twetunulako bwetyo kitegedde bulungi nnyo. So toddamu sinika binnyo olumbienze tuddamu sinika binnyo tugenda kubeera mu kiravulavu n'ensi yaffe kola olunaku gwe nkumaze ate nkyakuddamu wagambye nakano bwakatuwulira nakano wakogedde bwoti ngenda kukuwa levo wayogedde bwoti. Polling stations ezimu ziri mu mayumba g'abantu we babeera ate n'oluusi abamu tebaweza ezo meters abiri ze boogerako. Kati mu meters zitawera abiri abantu almost abawera 5 or 6 bonna bamaze kuba akalulu basigadde mu space eyo baba nabeeramu batya olaba akabi akaliwo. So tugamba nti bw'oba omaze okuba akalulu oba omaze kutuukiriza ogwogwo olina okukola kati vaawo n'omulala akole ki akuba akalulu. Naye n'ekirala nti omulimu gw'okukuuma akalulu. Alright, afande nkomyoneera nkulamusizaako afande kansubeniza oli bulungi. Mu mateeka agafuga ebyokulonda polling station zibeera gazetted mu open areas. Teri polling station ebeera mu nnyumba ya muntu. Do you copy that? So if you are fooling around and fooling yourself, please don't waste your time. Go and fool your wife with their kids and their entire family. We Ugandans, we know the law. There is no way there is no way how a grown-up man you can come and say that some police stations are situated or located in people's houses. Are you sure? Amateeka gatulagira ndi polling stations zibeera mu open public spaces. Tewali polling station ebeera mu ddiro lya muntu mu compound mugundi mu kikomera kya muntu. Basajja mwesimanyi okuyonka ente kibi nnyo. Bajjajjaffe baatukola bubi. Kati gwe musajja mukulu ogamba polling station ziri mu maka ga muntu tekikkirizibwa mu mateeka kiri nayo. Kati mugenjala kugamba genda mpola ddayo eri ekatabi gye musiruwalira gye munywera walagi ne mukwata abakazi mu SFC simanyi barracks gye mutulugunyiza abantu gye mukwatira abakazi gye musiyagira abakazi. In fact nekisajja bwekyo kireka kisiza kisiya ziki
Ulira. Polling stations ezimu ziri mu mayumba g'abantu we babeera. Ate n'oluusi abamu tebaweza ezo meters abiri ze boogerako. Kati mu meters zitawera abiri abantu almost abawera 5 or 6 bonna bamaze kuba. Afande oliwa SFC tukumetero wa police. Kubanga wa police omutendeka asoka kujja n'asoma etteeka lisoma litya. Kati gobandi police station mu mayumba g'abantu. Afande ddayo katabe gye musiyagira abasajja ne muli coding abasajja bannammwe. Biri bya police bireke oli mu office nchamu. Noto tulevu tukulinga embuzi esabalavu ya kimeme. Manye embuzi zino za kimeme zino no tulevu tuno muno bwa kimeme kati nono zizimu ku mbuzi ezabula. Kati afande ddayo mu SFC mu kumugundi yamwe gye mubeera oli okoyogere ebigambo nga bitegere kubanga obusiru sima bwa kimuyonka buyonke. Kati na wano wagambye bwoti oliriza bulungi nnyo. Kati nsazeewo ntandike ne security alert byabaka mangenda mwambula nga mmaze okutuuka ku information yono. Omukulu ono y'omu agambye bwati. Uniformed civilians, ghettos. This is again Raymond. We are pointing out to one of the ghetto members putting on the uniform. I already reminded you that we recruited special police constables, right? So, is there any law stops a ghetto person from being recruited as an SPC? Right? So, we recruited all over Uganda, and we are not selective. And if, as long as you are not hiding, therefore, if you have seen them in uniform, it means they are duly recruited and they are executing the duty as it is mandated. Unless they involve themselves in criminal acts, then they will act accordingly. Joseph from the Catholic TV. I find again you are making a mistake by saying that there is no law which blocks ghetto structures to be included in the police forces. Let me ask you one question. Is there any law in a police constitution or in a public service recruitment process which allows a ghetto youth who is trained or recruited via Christopher Damulira and Major Irma Kutesa, and those criminals have been terrorized in Kampala, Mukono, Wachiso, killing, stealing people's properties, and they are trained within a period of 1 month and they become police constables? Is that law there? The law is not there because the well-trained police officer is trained for almost 12 months. But for you, because you were goon, you are an SFC officer, now you are confirming that whatever we've been telling the public, that ghetto structures were hired by police to terrorize the people, it's true. Because ghetto, those are demoted areas in Kampala, Mukono, Wachiso, and across the country, where you find those people who can be used easily by the state to commit crimes against their opponents. So, gentlemen, you already confirmed our information that you have been hiring goons and you've been giving them uniforms to terrorize people. Since 2021, we've been yearning for information about ghetto structures, but now you've confirmed you know them. He is the leader of them. He is the leader of these people. One is Christopher Damulira, the one who heads crime intelligence, and Major General Irma Kutesa. This gentleman here. Kiro evera kasi yali kasambuga yali nyoba yagenda wagulu mwana egenze wagulu kale katandike nsanyuse nnyo okujja wano mu geto yaki y'omukizungu chairman mulabye musazeeko ono muniga luddawo oyo kamanda yani kondo nono muniga wani naye kugendeza kuwaraji gwe Mr. Kondo kendeza kuwaraji twagala nnyo obulamu
Alright, obudde tulina butono njala kusomesa ono guy wa polisi ebigambo bino wammanga. Alright, I'm calling on the international community, including the international media companies, that it is evident that Ugandan police under the Inspector General of Police Abbas Byakagaba, with the help of Major General Emma Kutesa and the head of crime intelligence, that is Christopher Damorira, they have on several occasions recruited or they have hired ghetto youths from different ghettos from Kampala, Mukono, Wakiso, and all over the country to terrorize Ugandans. But at this particular time, as we are heading towards elections, Ugandans, they are going to face the love situation whereby Museveni has already deployed goons who are going to terrorize Ugandans. As I'm going to release the information about those criminals who are protected by the state. As you witnessed that a well-decorated so-called police officer and this general, in the previous video which I've played here, they have confirmed they are the one controlling and hiring goons or mafias or terrorists to terrorize Uganda. So it's now official. So the international media get to know the reason as to why Museveni, he fears the forthcoming election, because he knows that is not loved all over the country. So get to know the information about these people. They should deny anything or the information, the truth about these people who are going to terrorize people. So njagade bategere ekyo mukitegedde kati. Mr. President Bakyagulanyi Sentamu tuula bulungi nnyo tereera nkuwa information ogenda kwewuunya kiki bagenda okukola ku lunaku olw'okulonda oba ng'okulonda kuwedde. Muwulirize bulungi nnyo. Muwulirize bulungi nnyo. Nze byange mbyogera kaate ng'omusezi agule siyaani kamale okuwambulira abasajja bano n'ensi etegere bulungi nnyo. Alright. Today is 12th of January 2025. We are remaining with few days to cast our votes, to choose our leaders, more especially the president. But as we speak right now, we are dealing with the goons and mafias and occupiers who came to occupy our country, who have left nothing to tell Ugandans apart from using force, which force is evidently Museveni here, Museveni himself and his family. They have staged killers all over the country, but more especially in Uganda, Busoga, and the West Nile, whereby they are willing to kill. But here is the plans they are going to implement unless they stop their plans. But these are the plans as they plan today onwards. So, Museveni never know. Mr. President, uliza information ino mujuli bulungi bana Uganda mwenna. Wetwogerera essaawa zino wenjogerera, Museveni ayise baminisita bonna, baminisita abakulu n'abato, bali mu State House, bali mu kuteesa kye bagenda okuzzaako kye batamanyi. Bali mu kuteesa kye bagenda okuzzaako kye batamanyi. Wabula kyatamanyi nti ffe tumutambulirako. Kiki ekiriwo? 1. Nyandi Osoferi ne banne bonna bastaginze ba M23. Bastaginze ba M23, abayekera ba M23. Ngabayekera bano abatugumbuzi bano babambazizza engoye ez'amagye ga Uganda. Alabambadde za jati, alabambadde engoye ez'amagye ga SFC n'ez'amagye ga UPDF. Kino kye bagenda okukola ensi egenda kwewuunya. Museveni ne banne basazeewo nti bagenda terrorizinga abantu b'Omuganda, Busoga ne West Nile nga bagenda kweyambisa M23. Naye nga kye bagenda okukozesa ng'akanyeebwa to terrorize people, bagenda kweyambisa ba ghetto youths. Nga ba ghetto youths bino bagenda kufuuka collateral damage. Bagenda kufuuka collateral damage. Oba abantu bagenda okweyambisibwa mu kwagala okusiba omusango ku national platform bakulembeze baayo mu bikolwa byengenda okubategeeza essaawa zino byebiriwa. Museveni ayingizza aba M23 abali bayita ku boda ez'enjawulo okuli n'Entebbe. Nga batuuka ku kisaawe Entebbe babambaza tebakola na check-in. Balina gye babayisa ne babawa uniform ne bayingira. Bano bagenda kujja okukola omulimu gwabwe okulonda nga kwaggwa bwekuti. Nga kino bakikoze mbu bagezeeko kusangula kye bayita protest vote. Ne protest vote ogifuula ekivve kitya. Wetwongerera Museveni ne banne baaguze dda amajambiya
baguze dda amajambiya nga amajambiya gano ge baguze bagenda gakwasa abasajja ba M23 era mu gakwasa abasajja ba M23 bagenda gawa aba M23 bagawenda ba ghetto structures era babateeke mu uniform za NRM this time ara bagenda babateeka mu uniform za NRM ba staging una abala nga bali mu uniform za National Unity Platform nga baagala ku blackmailinga na ku damaginga program za protest vote mu Uganda bagenda chikola batya already ebintu bino bili well staged and organized. TV nga Natasha Broadcasting Service eya Kalisa balonze da team egenda okurecordinga videos zino. Bukedde TV balonze da abakozi bagenda okurecordinga videos zino. UBC balonze da abakozi abagenda okurecordinga videos zino. Ne team endala zigenda okubeera nga ziri state funded okugenda okuba nga barecordinga videos zino. Nebikolobero M23 begenda okukola biteeke ku national platform nga baliriziga video okulaga nti abadde babanja obululu aba protest vote bakoze ebikolobero byokutta abavubuka aba ghetto structures n'okutta banansi saako n'okwocha business zaabwe okusingira ddala mu Buganda mu Busoga ne West Nile nenga kino ate bo bennyini aba M23 bagenda kwefuulira abaana bano bewadde amajambiya na buli kimu babatemeteme bakwate video bagambe nti abatemetemye ba national platform ebyange mbiyogera kate ng'omusezi agulesiyani obujulizi wano mba nabwo obujulizi wano mba nabwo ndoza kansoke mbaterene mabega musoke mulabe buli kimu bakitegese dda buli kimu bakitegese dda kyomu kiraba ezo jambiya n'obusaale mubula bulungi nnyo ezo jambiya n'obusaale ne uniform za national platform muzira bulungi nnyo enjeru obusaale mbula bulungi nnyo kati zino jambiya ziri mabox ozira bulungi nnyo ozira bulungi nnyo njala kuwa footage nga bwemula buli side katandise bano ngenda babamba olujanzi bano tusibalwamu obwonna busaale gano majambiya ng'engoye uniform za national platform zonna zizo zikona ekifaananyi kya president bano ngenda babambule bantu tebamalira budde bano mbeesobolera mubira bulungi bano mbeesobolera bino bakoze okufuna engoye za national platform ez'enkyukakyuka ne bazistaginga nga bagenda zikozesa mu ghetto structures byabwe n'aba M23 to terrorize people baleke bagambe nti ba national platform bakikoze bano mbeesobolera mubaleke bano mbeesobolera bano nabagamba buli omuntu bayinamu omuntu asobola okutuwa information buli omu bano mbeesobolera njala kuwa information nga nkolako n'obujulizi ku information gyenkuwa ndowooza balaba kati fun enough beerabira n'okwerabira nti wokuba ekifaananyi kiyinza okureflectinga nekiraga omuntu omulaba musajja omulogabire beerobe ba M23 okirabe kino bo beerabira kati obusaale ekyo kigero kiraba kanki kuzoomingire biba batujju obalaba bulogabire buli obukadde biba batujju nakiri kikiri eri kati bo beerabira kati obwonna busaale ezo najjambiya mpya bwe tukutukutukutuku oziraba ezo nejjambiya mpya bwe tukutuku nenga ziri kuki baagala kuteraizinga bantu mu bikolwa byabo ebyobutujju bo beerabira ezo zinengoye za national platform oziraba oyo si president gwe bataddeko ne uniform bano bomba sobola kati ye yeerabira ebigere n'abireka ebweru ate ng'ebigere bibyo birabira bulungi bano bomba esobolera kamba kuddiza mu ange endala bano bomba esobolera bala bulungi nnyo bano bomba esobolera bulungi nnyo obala bulungi nnyo mbeesobolera laba ekigere nga bwe kifaanana bano bonna batujju obala bulungi nnyo bano mbeesobolera bano mu mbeera zonna bano mbeesobolera tuzenga muzira za national platform n'ebifaananyi bya president
balina obusaale baguza amajambira buli kimu baagala kikola bakiteeke ku national platform kati wulira abo mbeesobola tebamalira budde tugenze ku kiddako bwomala okutemaatema bagenda kuddako kwokya n'okubba bizinensi z'abantu nga balina bannamawulire batandika okulikodinga video zonna video bamaba zirikodinga bazisindika ku international media bazisindika ku local medias balage n'ensi yonna nti opposition abakulembera Kyagulanyi Ssentamu be baliidinze mu under their protest vote okutemaatema n'okwokya bizinensi z'abantu saako n'okutta avuka ba ghetto youth abambadde engoye za NRM bakwatemu n'ababe bennyini abambadde engoye za national platform bagambe nti bakikoze kati within a blink of an eye Museveni aveeyo ayise order eyokukwata buli mukomezi za national platform saako n'okulagira shoot and kill ewagita dikuli ayise dikuli eyokukwata buli mukomezi za national platform n'okulagira shoot and kill then balyoke bayingire beekole kyajabu eyo order jajisa nga bamaze okukola ekintu ekyo kati bano ba M23 babadde bayingira eggwanga bayita Entebbe nga tebacheckinga in balina gye bayisa nga ne passport balina za Burundi aba balina za Rwanda aba balina za Congo nga bayingira mu ggwanga era bonna bagenda kubeera armed nga bwe kyetaagisa okuba wane baagala okukwatira presidenti era mwawulyako information obaga nti after voting bagenda mukwata nga bateeseteese ono vulugu waabwe kati n'ekirala mwenna bannayuganda njala mbere bakibuuka ng'obudde bukyali emmotoka yonna ey'amajejola mu kibuga yeetoola tetekutiisatiisa genda okola emirimu gyo lwaki tolina g'ogenda kulwana mu jaasi obuyinza bw'ogenda kulonda Museveni kankutegeeze nga sinnagenda mu maaso n'ebyo 1 buli nsi mu nsi yonna erina emmundu zeegula ku world market nga zimanyikiddwa buli nsi erina ebyambalo byegula nga ku world market bimanyikiddwa amadowadowa gaazo oba decoration eza uniform ezo zimanyikiddwa ku world market ensi zonna amadikazi mumotoka zazo zonna ennwanyi amadowadowa oba langi ezifuuyira ku motoka ezo tuzimanye ne size z'emmotoka eziyingira mu Uganda oba ezo zonna tuzimanyi n'amadowadowa ge muteekako amadowadowa ge Tanzania tugamanyi age Rwanda tugamanyi age South Sudan tugamanyi age Central African Republic tugamanyi naga Tanzania tugamanyi kati gwe mwenna bana Uganda mumanyi emmotoka za Uganda zonna ez'amagye bwe zifaanana naye kati omusiru ono yalowoozezza nti bwa deploying emmotoka zino we can't identify those vehicles amadika zonna ze mulabe ziri mu Kampala mukono wa Kiso zonna nga zikyusa ebibomboola ebitali byaffe ezo emmotoka zaavudde Kenya endala zaavudde Rwanda endala zaavudde South Sudan kubanga ffe tetulina amadikazi ziryawo zisukkana mu 20 teziriiwo era zonna amadikazi mulabye olw'ensonga ffe amadikazi zaffe zetulina mpanvu zaagala okwenkana mu biremmotoka bya poliisi bikubatiya gaasi wabula yekiyataasose kutegeera nti ffe tusobola okumanya nti short chases amadi vehicles zonna mu Uganda tezigula Uganda tegula short chases amadi vehicles bwe ngamba short chases z'emmotoka ennyimpiivu eziringa bihama mu bumpi kati yabadde alowooza mu bwongo bwe nti tutusobola ku identifyinga bantu bano kubanga yabawadde uniform eza Uganda eza jati neza SFC neerabira nti tusobola ku identifyinga decorations oba colors ez'emmotoka ezo ziyayingiza mu Uganda nga zivudde mu nsi endala n'atamanya tusobola ku identifyinga size z'emmotoka eziri mu Uganda n'ezivudde mu Uganda tegula mmotoka za short chases mmotoka ennyimpiirivu zino zibifudula ezo n'emmotoka ngwira ne rangi eziriko zonna si za Uganda bwe mba mwakyetegereza njagala abaddali mu Kampala mukono wa Kiso Ntebe ngalaba deployment Museveni gyakoze ng'emmotoka ezo zirabako ng'omanyi nti kale za Uganda wano sinze nzeka saagala ogenda nti yayogera nnyo kyamanyi no simanyi nnyo kyemmanyiko kyenkozeko investigations kyendeeta n'enkuwa
mbawadde eddakiika emu nga muli mu comment section nedda bali ku ground mumbuulire emmotoka langi ze mbadde mulaba ne size mulaba za Uganda mwali muzalyeko kubanga langi za Uganda tuzimanyi then ndyoke ngende mu maaso. Mbawadde time dakiika emu. Mbawadde dakiika emu bano tibalimu nga ntunuka. Yabadde aluza nti bw'alaalita emmotoka nga zirina different colors tutye nnyo nga tamanyi tumanyi emmotoka za Uganda ziba importing z'amagye. Size yazo, ebibombola byazo oba design we zifaanana. Abasirikale yamati tulina recordings zonna zonna twazisindise dda. Mu international community videos bazinze zirikwa ki? Zirilizinga. One, njagala ko basaba comedy mu ndaba Uganda bali Bungereza mwebale genda ku BBC. Njagala mu comment section mu ntere mu bogalo wa comedy mu ndaba mu Bungereza abagenze ne bekalakasa for almost 4 hours. Impact yo kwekalakasa ku BBC mu agiravye nti BBC tandise okuwandika ku Museveni. Mwana impact ya bana Uganda abadde bekalakasa Bungereza this week ne bekalakasa nga balumba BBC yatandise okuwandika ku Museveni. Ekyo tuyita demonstration. Buli demonstrating omuntu n'omwambula avaayo. Kati kitegeeza impact y'abasajja n'abakazi abagenzi okwekalakaasa yabadde successful. Wamazi mbakola ki mbasabye utinze. So tuzamutegedde bulungi nnyo impact y'abantu abagenzi okwekalakaasiza ku BBC yavuddemu amakulu mangi nnyo era BBC etandise okuwinga up ng'efulumya amawulire yabadde impact. Kati ekyemmotoka mumaze zikonfaminga langi tuyina ndala nnyo. Abasirikale mazo ba confirminga na kino kakibagambe ulira bulungi nnyo mu Uganda kiwulira bulungi nnyo kano kakodyo mu nsize nali ngenzeemu wano Wendi ne Buyindi Buyindi bayingiza abasirikale nga balimu balina obuwanvu bwe bumu mu Buyindi bayingiza abasirikale nga balina height bakiyita height bateekawo n'akati bapima measurement z'omuntu obuwa bayingiza abasirikale nga balina measurements zitya zezimu. Mu Uganda tekikola. Kati mu Uganda boyawulira aba UPDF oba indigenous mu height. The moment osanga embizi yonna nga size murefu yesibye akakokolo manya nti yose muna Uganda. Naturally bana Uganda tuli bampi mu maje tuli bampi. Abasajja basembayo kubeera abawanvu bali ba mu northern kati amaje bagavaamu. Amajine gayingiramu abatolo, abanyolo, abasoga, abantu bomwesitagira abatonotono, amaje basinga obungi bagavaamu. Kati mu Uganda tulina size eno mwana akula ono awanvuyemu ono mumpirivu abana bali awo tebatekati bonna bosanga nga mulefu kala bulaka yesibya akakokolo oyo foreigner. Yenna gosanga asibya akakokolo mulefu oyo foreigner. Fe size zaffe tuzimanyi bulungi nnyo. Mwenna kuno mukimanyi bulungi nnyo nti amagye mu nsi ezimu balina height ko bakoma kuno. Toyingira amagye ga India nga toyina size gye baagala nno. Ne mu Uganda mulimu kano bwe size ziri awo tezitegereka ziri nga mpali za mu 70 zikwatagana. Kati mu Uganda basirikale bwe batyo mugende mbale mu police bwe batyo muli. India police same height, magye same height. Kati mu Uganda bali tebakwatagana bali bano bampi bano bawanvu bwe batyo. Kati gwosanga nga slim and surrender tall covering the face M23 Tanzania either Kenya oba Rwanda oba South Sudan. Ekyo mukitegeni jagadde obaga mbere nga mmanyi bulungi nnyo. Kati moto kati mbako omuntu yena gomotya mumaze ku identify tetwakoze dda comparison ne tukola profiling ne tuzisindika ku ground buli omu nakunganya information ya spreading zedda gezota abantu nge mwakikole Tanzania otasema mama afudde au tuvuddewa tuziwa mbagaye buli nsi eyina unique colors oba design ez'ebibombola by'amagye. Kati ku armored vehicles zonna ezazze ez'emmotoka si zaffe ezimu zavudde Sudan ndazavudde Kenya ndazavudde Kowa zavudde Rwanda
siza Uganda. Ekyo nzamwe mwakitegedde bulungi nnyo, mazo kibanyonyola mu kitegedde bulungi nnyo. Awo tuvuddewo. Kati eyibadde security alert. Mr. President jagala otegedde bulungi nnyo, bali abasajja kibateeseteese. So, statement eno kanjiddemu 40-40. This message is directly goes to the international community, more especially the ambassadors of all international embassies situated in Uganda. I know you are watching me. I'm by names of Fred Kajibilumbuye, aka Chemical Ali, on social media, more especially on Facebook and other platforms. I'm a political activist based here in Turkey, doing whatever it costs to liberate my country through peaceful means. And I've been advocating for peace for almost 8 years since I joined social media. I'm going to inform you, including the international medias, that Museveni Yoweri Tibahaburwa, the dictator who had been playing games in Eastern Central Africa, he is prepared to massacre Ugandans, the innocent Ugandans, in the forthcoming elections, but mostly after elections. He had staged the M23 rebels who the M23 rebels whom himself he created and funded to operate in DRC Congo. But as we speak right now, he brought them back to help him in this coming election to terrorize and kill Ugandans with the help of ghetto structures, which ghetto structures are led by the one called Christopher Damolia and Major General Emma Kutesa, the one belongs to Museveni's family. These people, in conjunction with M23 plus ghetto structures, they have been, they are very staged. They are goons or people in different locations, more especially in Kampala, Mukono, Wakiso, and Entebbe. Also parts of the country in eastern side and the western side of the country, whereby they are going to terrorize people. Then after killing people using machete or pangas, they will turn whatever they have done on innocent Ugandans to blackmail national platform, NOPE, and our leader, Robert Chagulanyi Sentamu, that via our theme that protest